Bano be bamu ku basawo b'ekinnansi abeegattira mu kibiina Kintanda y'amagezi abeetabye mu lukiiko oluggulawo omwaka endese mu ggombolola y'e Kasawo e Mukono. Bano basoose na kuyisa bivvulu okwetooloola ekyalo. Oluvannyuma batandise okuyimba ennyimba ez'obuwangwa. Abalala babadde bakooloobya ennyimba ezeefaanaanyiriza ezikozesebwa mu kkanisa. Waliwo abalabiddwako nga balinga abalinnyiddwako empewo era ne batandika okwekola obusolosolo. Abakulembeze b'abasawo bano bategeezezza nga bwe baliko enteekateeka gye batandikawo ey'okwekulaakulanya. Wabula abaagala obwanga ki obwanga babone ennono ne tubawa eki embuzi era tuze tubawa kale okubanga twegatta nti obugagga mulakola ki kuba bumu. Tuli kutalagga ebitundu nga tugezaako okusomesa abantu okusamira kyeki. Baagala era wateekebwewo etteeka erirungamya obusawo bw'ekinnansi. Osango lwa leero omusawo ng'alina ebbaluwa nga 5 ez'obusawo bw'ekinnansi so nga ate twandibadde ne bbaluwa etukakasa nti tuli basawo ba kinnansi ng'eva mu gavumenti era ng'omuntu ayise mu kakungunta n'akaseera kakasiza ddala nti asaanidde bagwanidde okubeera omusawo. Okugezaako okutulugunya omulwadde, ogezaako mu buzaabuzi osobola okuba nti no omuteerawo embeera akuwa essente mu makubo agatali matuufu. Nze ngamba baali badde bamuwangako embeera okumugalirako. Bano bagamba bangi ku bannaabwe baava dda ku mulamwa ng'essira baaliteeka ku nsimbi. Bino nsonga zo kasondeetera ssente bwezi nze nkuwadde myaka 5 gwe atali Katonda owootya omuntu nnaku. Bakubidde gavumenti omulanga basobole okwegatta kye bagamba nti kyakuyambako mu kulwanyisa ababeerimbikamu. Olwaleero senga tumalira okusomesa abantu abasomesa bannaffe ne tubamanyisa oba Tonda oba obuwangerefu kimu tutudde tusobola okukwatagana. Buli wa kibiina kyalaga nti ye mutuufu ate era mu ekyo kye kimu nti abasawo abasinga obungi bw'alaba nti mukina ayonoonye adduka n'agenda mu kirala. Singa etteeka lino liteekebwa mu nkola kyandiyambako kendeeza ebikolwa eby'ekisaddaaka abantu ebikolebwa ababeerimbikamu.